zootia no munange gwa kerede ku EKTV nkwebaza nnyo era nja kusaba video eno soko jiwe ekigalo ng'enkola ya February job eri ate munange nkutotolere nsobola okubeera nga nkuwa byonna byebade tomanyi ate nga munange mawulire gava wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nja kusaba omupya soko subscribing okuone ne kade olu video zonna zetuteeka ziberenga zikuyikira. Munnange His Excellency Bobi Wine bwe yabadde wali eri mu ggwanga lya America mwenna mwakitegedde bwe yamaliriza okuperforminga yakoze meeting ne bannayuganda abali mu ggwanga eri lya America kusa abamu abazungu abasobodde okubeera nga beetaba ku meeting. Meeting eno yabadde mu kibuga Boston kubanga era ne show gye yali gyayimbira mu ssaza lye Massachusetts wali eri mu kitundu ekimanyiddwa nga Waltham. Kakati munnange meeting eno yabadde Bobi Wine n'agamba nti tayagala kukozesa lyanyi lya mmundu nga jeno Museveni bwe yakola nga bajja okubo kye bayita mbu okununula Uganda. Tebaagala kukozesa kkubo eryo kubanga eryo kkubo balimanyi lye lisinga okubeera ebbi ennyo era liyiwa omusaayi mungi. N'olw'ensonga ebbo kwe kusalawo bakozese amakubo amalala ng'ag'okubeera nga balondebwa bulondebwa nga ensi yonna bwekola. Munnange nno naye nga yagambye nti emmundu zo tuba twagadde okuzifuna basobola okuzituwa bulungi nnyo ne tukekeza ennyago wano omusajja ne tumutwala kantindi ggwa naye tetunnayagala kukozesa maanyi ago gonna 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 gonna. N'agamba nti akazito ka nnuupu mukalaba ne People Power bwe bataddewo akazito ak'amaanyi ennyo ky'ova olaba nga jeno Museveni Parliament ya Bulaya yatula ne muganda nti amafuta togeza n'ogakwatako togeza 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 era w'ogakwatyako bw'oti ojja kufukula bakatufaamu mbu yali pressure okuva ku presidenti n'ekibiina kya nnuupu era n'asaba bannayuganda mwenna gye muli mu mawanga ag'enjawulo nti ekkubo liririmu lyokka lyokka lyakubeera nga mwekalakasa nga mulaga obutali bumativu mu ddembe. Okwekalakasa mu ddembe buli kikolwa kye mulaba nga simuli bamativu ne gavumenti yammwe eya Uganda. Munnange tubadde tukyali awo bwe twayogeddeko n'omwogezi y'omwogezi omukulembeze w'abavubuka mu lubaga amanyiddwa nga Katongole Julius avuddeyo n'ategeeza nti munnange pulezidenti Yoweri Museveni asindikira Bobi Wine bambega amusindikira bambega nga bava mu bitongole by'okwerinda mbu ne bamukema nti fejeno Museveni ne gavumenti yetu agikoowa dda olabye otya bwe tukwataganira awamu ne tukozesa eryanyi ly'emmundu omusajja ne tumuggyako. Ye Bobi Wine aga nti bano bonna bonna bambega tewali muntu wa kitongole kya byakwerinda asobola kuvaayo mu lwatu najja n'agamba Bobi Wine ndi tukuba omusajja n'emmundu. Ye Bobi aga nti bano bonna bonna bambega era yayogera ekigambo kimu nti nze ebyokwekalakaasa ebyo nedda saagala saagalira ddala wabula ate ye omwogezi wa omumyuka w'omwogezi wa Pulezidenti Museveni amanyiddwa nga Faruku Kirunda yavuddeyo n'aseka busasinaga nti kati eyo ye puresha eyo ye puresha kasita omuntu atandika okubeera nga alaba nti abantu bamuganye atandika okulowooza ku by'okukozesa amaanyi ate ng'awo ensi yavaawo dda omuntu yenna alina okufuga Uganda mbu alina kukozesa kalulu. So oyo ne yabadde mwogezi naye nga beerabidde nti akalulu ka wano ebiseera ebisinga nako buli bwe bamala okulonda tuliyambukabaddemu ebirumira. Ye Dr. Besigye avuddeyo n'akakasa omanyi nnaku zino Dr. Besigye yava mu FDC n'abangawo ekisinde ekiki ekimanyiddwa nga PFT ekyo nno kigwa nti People's Front Transition ng'ali wamu n'omukulu Erias Lukwago bagambye nti bo bagenda kwegatta ku Bobi Wine basobole okubeera ng'omusajja bamutwala kantindiggu era bagambye nti balina kye bapanga aba PFT olide nga beegasseko ne Ssaabalamuzi mujjukira Ssaabalamuzi oyo eyalemesa akalulu ke Kenya mu 2017 amanyiddwa nga David Kinana oyo Kinana Maraga bagenda kubeera nga babeera naye Dr. Besigye Alhaji Lukwago beegatte ku Bobi Wine olide. So kitegeeza nti waliwo ekipya ekifumbibwa era bagambye bannayuganda nti mubeere bagumu ku luno ensolo ku kizigo kweri mbu naye nga Bobi Wine ebyokukozesa amaanyi n'okukozesa emmundu agambye nti ebyo tubisobolera ddala abazungu ebali baagala okubituwa naye ffe twagala kuyiwa musaayi twagala ekintu kimu kubeera munnange nga tukozesa ekkubo ettuufu
eryamazima n'obwenkanya nga tuyita mu kalulu kuba ensi kati ya demokulasiya. Munnange, ebyo ebivudde sayidi eyo era ngambye nti kansooke mbikukeereza embikuwe osobole okubeera nga bikulimu ng'obimanyi. Weebale nnyo weebale eddala kwekumira ku AKTV Media, nja kusaba vidiyo eno ogiwe ekigalo ate era ompyo subscribinge. Amawulire gonna agabagazze nze nzija nago wano ne mbeeranga nga kwanjululiza n'obeera ng'ogategeera muganda wange. Mubeere bulungi akume tusinkane mu vidiyo eddako. I sign out.